okora katonda chamo yitide anayimila mochituli oroku yivayo ata sobra mwabu abata manchi dako kama mwanafu nao twara byeri munga Ibrahimu ali mukwega ira kuwe chibuga cheso do mananga mukama ono twara batukirivu na ababimu ono batwali amuli atoli erimo ono sanya ochanja nga ekanisa muri ne wene beremo no tukate na mama bala namuga anti kwa wana ba watano ono ono sasira mukano gaye nja kukora bwenti Nama kare wegana abategaweza atano nga wali wa namba 5 abatano babuze Nama baba na sasira abatano bwana babuze Nama akiba babelana Nama zikirizo koro kusasira Chokora bende baba katonda rokole chibuga ku ruwo mwega irizo mu bakuru okutokirivo Kati katonda Tano nya chibina anonya yo muntu omu agamba nti ani awuli dendo bozi Ani alirenda kukiriza okoro kwagala kwa Katonda. Alirenda wa omusajja n'omukazi agenda okuyimira mu kituli. Wabanga Yesu ali ku mukono gwa ddyo yeegayidde akulu ekkanisa. Omwoyo omutukuvu asinda ebitasindika ku lwange naawe. Ani eyatuloga n'agamba nti ekkanisa tekyetaaga beegayirize. Wanaba suba banji bako batabega irizi mu kanisa. Nege tukomyo ko babega irizi mu kanisa. Stari ya komyo kuyingira mu kanisa. Cha komyo kutokiriza muri chonna cha yagara. Mwisaga manti kubanga abali yabega irizi. Agamba ngwaze base. Abatta muturo Abata chamanche baliko abali vakenda abasese tukenda kwa maso ga Katonda nenge galo kutegezo na kuwanira wabo mukazi wabo musajja Katonda kwa subira wachimango mwega yesi ye mukumi tugeze mu Isaya 9:2 olinyiriro